abali kwa streaming ila kukapalaga baby live mwebali nyo mwebali edala na kugamba Brainstorm TV it's a TV you know TV inga bwebe ila kuliko programs zinja ulo mzei kasura ina program ya kabi eriko ujisogoro genda ku YouTube kweri jemvude ya koze ku jemvude wa koloneri ne mangada nangi kinyini ya nyomide so genda koloneri ne mangada wabajukila munu imba rasepiri ya munu mberu wa sembo so ramu kade wa fematia luima genda kuku TV ya ku Brainstorm TV ku YouTube channel ja kubango lava jemvude oyo It's such a beautiful show. Oja kujira. Atenga naba ntuwa bada manji. Kapo manji TV kwebeira. Mweneno kwegendo kubeira. Tugenda kubeira kwenye programs. Eze nja uro. Kakati eno yo. Bajita kapalaga. Biebe live. Orale ronga mwena kusubiza. Wenze kusubiza. Njaga latifuno mkisa. Overengo. Sobolo kumku bida. Esimu. Otese kumulama kwengendo. Kutese ako. Akaimba ako. Esimu yeyita wawo. Dozo jidaba, is 0774-9777-08. Oja kuwa ngo kuwa kwa WhatsApp. Bwenawa ntuse. Mutunawa tutuse okuwa. Nao otese kumulamwa. Mutugenda okutesa ako unako rida. Kaimba ako baka ise Harambe. Kali, of course, done by me, myself and I. Ndeza kakunyumida bulonji nyo. Twitter challenge zako. Gwenda ku YouTube okafune. Okole teka munti kapalaga chagulanya asobola by kapalaga baby okole challenge osobola kujituweleza tujja kubanga tuji postinga bulungi nyo songa to muwanguzi aina challenge singa ojja kubanga wetwalira bulungi nyo ekirabo ekyamanyi norecho mkwano gwange genda ku YouTube channel yaffe ofuno luyimbo olwa kapalaga baby chagulanya asobola olukole mu challenge ojimpe ojiweleze WhatsApp namba ino yenyini jogenda okubako ya 0777-9-3-0-8. Mbabuzi zako mwenda bachali bange abatulabira mu Uganda. Uganda sawa kakati ziri bili nenda chika musanvu. Abatulabira mu United States of America sawa ziri musanvu nenda chika munana. Abatulabira mu Buwarabu na mbabuzi zako bachali bange. Mwenda bakabi na mwenda abatulabira mu Uganda ne munsi ezetorode ebitundu ebyenjawulo. Yes, ne producer angewa ni mamita Deborah. Jaro mbuza ko Auntie Deborah webali nyo producing a show enunji weti no yo mogere ko wana mwereka ok na yege Deborah nganyo kogera kusandra era sija mwogera ko sija mwogera ko ona kuruwa leno njagara kogera ku last week bobo jukira bulungi waliwo mchara kwenna kuletera omchara bambi yali akaba wa program je nakola ngandi Uganda program weyo yali ekwata ku yali ekwata kuba na Uganda abali stranded mu Buwarabu era nzijukira bulungi nyo nakwatagana n'omwami Kasinje afande Kasinje yali ebiseera ebya kyakola mu Interpol it was around 2016-2017 Netu repatriating abantu bambi abali stranded. Nalabanga Honorable Nambose, Honorable Nsereka, uo bageza kuku ya mbaba na Uganda. Incidentally, abana banji nyo ababonabonanga, atabala ni basigaranga bagenda. Ure mbeda ye Uganda nga bojimanyi. Nti abantu tebaina mirimu, abantu it's even a government policy kati okubanti abantu bagenda ebweru okukola. So, na ye, unfortunately, atokuba protectinga. Chichari, chizibu nyo. Kakati Norenso ngeyo. Nakuwa omuchalo ono last week. Njara nzire muso ke mkue. Then nkue abantu abalala. Olokuwa abana baju kidanti. Ninache nakola ko okurepatriating abana bali stranded mu Buwarabu. Bagiziza ko kukontaktinga. Nga baga amanti kapalaga oine dogozi. Balo uoza eneme. Ntinine dogozi probably. Bampurida. Okulia. Nene webata ulira. Records zizili. Njagala nyo okola. Omanye omusajomu. Yatugamba. Nti chokolera egwangalio. Before you say. Government it kore dechi. Yali John F. Kennedy. Yagamba nti. Mwobanga ochalo oza government. Ojikore dechi. Ngaba na Uganda. Pase. Soka webu ze. Gwokoze uochi. So.
Chovola man kugamba nti mu kukyusa eggwanga etekeddwa kubeera responsibility ya ffenna ng'okozesa ttulu gwe gy'oba oyina ng'omuntu. Nze bw'oba nga ttulu gye nnina yakubeera wano ne njogera naawe Munnayuganda, ndi mu kukyusa ggwanga. Bw'oba nga ttulu gye nnina yagenda mu studio ne recording oluyimba ng'olwo, nnina kye nkola eri eggwanga. Noolwekyo omukyala ono bambi yali ali stranded ne kakati gye guli naye gavumenti abantu bano tennaba kubayamba. Mumujjukira bulungi nnyo, kanziremu mukuwe osobole okumujjukira obulungi. Kenya baddayo, Abafilipayini baddayo, buli ggwanga likimye abantu baliyo. Bano abantu bakimanyi. Balinze kimu kutugulira Calvin yegwe mukabira yazza gwati. Calvin naye yajja kukola. Calvin naye mwana wadde musajja naye yajja kukola. Ayamba buyambi olwokuba nti alina omutima oguyamba. Tetulina gavumenti, tetulina babaka ba paliyamenti, tetulina bannaddiini nababi omusumba Kiganda ng'ayambadde kutiya. Naweza simanye naku z'omwezi bwe zitukanga mmeka bagenda kuvaayo beekalakaase olw'okuba bagaanye okuggulawo amakyaki. Naye teriyo yadde mukazi n'omu bwati asituka kugamba nti ngenda. Nze nongo omu maama wange ayinza okuba yafa nga ne Uganda nalekayo baana be bannumirirwa. Naye neebuuza n'abakyala abalina abaana bammwe ng'okimanyi nti omwana waali ku kyombo. Teriyo yadde omukyala ayinza okusituka okugamba nti at least bamusanze ku kkubo ng'akolola naye ng'ekimukoloza abaana abali mu Jordan oba abali mu UAE. Fani agenda otwogerera, ani agenda otulwanirira omunoonya nga tomulaba? Tuli kabire Kayanja. Kayanja akoze vidiyo mmeka? Kayanja ayombye bimeka? Omutunulira n'omusasira n'ogaana n'omuweereza odiyo. Banange mutuyambe tukomewe waka kubanga bino bye mwagala okulaba, bino bye munyumiwa kutulaba nga tuli ku bisenge tulajana, bye munyumiwa okulaba. Naye ebyemirembe Uganda byaggwayo, mukole amawulire kubeekumyeko muliro. Omuntu anekufuluma nti omukyala yeekumyeko omuliro kati wano ne mmala mpanduka mu kizimbe ne ngwa wansi, yeggulire libeera ku bukedde, bye munyumirwa. Munyumirwa kutulaba nga tutuuse ku pointi esembayo, bye mwagala okulaba. Mutuyambe tudde waka tukooye. Kiki tutuuka ku mbeera efaanana bweti? Ddala ndi mukazi muzadde, nnina abaana. Omwana wange ng'akeera nga ndaba nga ndi bwenti. Omwana wange ng'akeera nga ndaba nga ndi bwenti. A stranded lady ali mu myaka gya mama wange ali Jordan. Akaba agamba nti singa simanyi oba bakyali baffe abavunaanyizibwa bafuna the message behind abantu bano bye boogera. Nja kuwa ekyokulabirako ku mwana eyeyokya bwe bagamba presumably njagala kwogerako ne famire emanye ddala yeyokya oba bamwokya, because it even doesn't make sense omuntu okugamba nti yayingidde mu poliisi neyeekumako omuliro, yeah? Poliisi ng'emulaba n'abumbujja naggwawo nga poliisi emulaba. To me it doesn't make sense. But anyway, let's say yeyokeza. Do you get the message behind nti omuntu baamusaba emitwalo 16 anunule pikipiki ye? Enguzi yeyamutuukira, yeyamuggyako, yeyamuleetera okukola ekyo. Omukyala ono akugamba nti singa bw'ogwa tomenyekamenyeka yandibadde agwa n'afa. Now omukyala oyo ali Jordan. Ekisookera ddala mu 2017 bwe nakola puroguraamu eyo gye nkugambyeko, twakwatagana ne Robert Kyagulanyi ebiseera bye yali yaakagenda mu paliyamenti n'akireeta ku fulo ne balipatriatingako. Nkugambye twakwatagana ne Robert ne Kasingye, Afande Kasingye, ne baleeta abaana abamu ne badda Uganda. N'abalala bakyaliyo bali stranded tebamanyi kiddako.
abana ba nkontaktinze nga bagamba nti tebamanyi kiki kigenda maaso tebayina kiki ddako banoonya buyambi mu buli ango kati nga bagamba nti gwe bw'oba osobola okwogerako bambi twogerereko and ogwo gwe mulimu gwange nga communicator era ndowooza nti nno you know bajja kusobola okuyambibwa oba olyawo mu ebyo bye twogera nze n'abo abasobola okwogera naye abaana bano abali stranded abali e Jordan bankontaktinze njagala kuwa ku kiki bankontaktinzeko naye njagala sooka kuwa background nti ekisookera ddala amaana bano lwaki bagenda gye bagenda okusinziira mbadde nsoma ku World Bank report ya World Bank eri very recent egamba nti mu October 2019 Uganda's economic structure was significantly changed egamba nti the GDP during the last 10 years between the financial year 2018-2019 with a share of industry in gross domestic product GDP evade 30% much larger than the previous estimate of 20%. Naye lwaki eyambuka eyambuka kubanga wawe kye bayita mu nsawo yogwe kikyoyina abantu abagagga bagagga nnyo e Uganda ne baleetera GDP okwambuka kubanga bwe baba babala GDP babala ssente toto eziri mu ggwanga tebabala nti Kaparaga alinayo bweziti Debora alinayo bweziti Sandra alinayo bweziti wabula babala nti Kaparaga bw'aba alina ez'abantu 10 bazibalira wa mukyobola nti GDP eyongera okwambuka gavumenti nebanga eyo gyefaako naye okusinziira ku World Bank eno report egamba nti about 700,000 young people reach working age every year in Uganda nti abantu abawera emitwalo 7 buli mwaka batuuka mu myaka egikola kyokka buli mwaka 75,000 jobs are created abantu abawera emitwalo 7 batuuka mu myaka egikola kyokka buli mwaka kyokka emirimu emitwalo 7 n'ekitundu gye gyokka egikreatingibwa kati ekyo World Bank egamba this leaves more than 70% of Ugandans employed in agriculture mainly on a subsistence basis kye bategeeza nti kitegeeza nti abantu nga 7 ku buli 10 balima mmere yakulya ekyo kye kireetera obwavu obungi obuli e Uganda era bagamba nti kino kivaako financially okubeera nga wabeerawo instability olw'okuba nti abantu babeera option gye balina yakulwana bwe batyo nga babba nga bakola ki now abaana bano abantuukiridde bagamba balina ensonga yaabwe ekisooka bali Jordan Jordan y'emu ku nsi eziri mu Buwarabu bali stranded gavumenti yabasuubiza nti egenda ba repatriatinga COVID yatuukawo ng'abaana bano tebayina bali you know nga bali mu kontrakti zaabwe ziweddeko naye nga tebasobola kudda Uganda kakati COVID najja kati COVID waze aba apparently ababakozesa ne bongera maaso n'okubakozesa nga tebabasasiwa kuba bamanyi tebalina waakubeera ne bakaaba abe China be basooka okukaaba e China waliyo xenophobia ng'abaddugavu babakuba olw'okuba nti e China waliyo pandemic abantu balwala coronavirus ne bawona ng'abaddugavu tebawonye corona naddamu abachina ne bagana lwaki abaddugavu tebalwadde kitegeeza bali asymptomic be batulwaza ne babagoba xenophobia eyo twajogerako Robert Kyagulanyi n'atuuka okufuna abakyali be bapangisa ennyonyi ze abantu e Uganda gavumenti n'egaana
n'okutuuka olwaleero abaana bakyali e China. Kati ab'e Jordan be basoose okukola ki okuntuukirira nga bagamba oyina ky'osobola okukolawo. Ky'ensobola okukolawo kuteekako maloboozi gaabwe probably government kubanga mmanyi nti nno era babeera bangoberera. Simanyi oba lwaki naye bo be basinga ommanya. Ndowooza nti erina ky'esobola okukolawo okuzza abaana bano e Uganda. Wuliriza abaana b'e Jordan kye bagamba. Chokanga banange misoro tusasula naye lwaki temutuyamba banange tubegayiridde bagambe Museveni bananga atukwatire ku kisa tuli bantu tuli bazadde twalekayo abaana ekituluma nti tetufuna kyakulya banange tebakusasula ne bakutulugunyanga embwa gyeri bananga batalina amasimu gyeri abalwadde abatasobola na kuwogera ne banange tukole tutya banange batuyambe fe. Omwana oyo ali Jordan. Oyo y'omu ku bo. Nina amaloboozi ag'enjawulo genjagala okuwa. Amaana abo nga balaajana. Kakati bo bambi baba balowooza nti nze nina kye nsobola okukolawo. Simanyi. Naye bwe banneesiga kitegeeza kituufu nnyinza okuba nga nina kye nsobola okukolawo. Era kye nsobola okukolawo kye kino kye ndi mu kkola. Bannange tubadde tusaba mwami gavumenti abantu abaana abannayuganda bali stranded. Abaana bano bagamba nti bayina ticket bayina ssente ezisobola okwegulira tiketi. Mubaleke badde bajja kwegulira tiketi abaana b'e Jordan. Oli bulungi. Bami tusaba audio ya fenoji tutambulizeko etuuke kuba kikwatako abakolagana ku airport batuyambe obulamu bwaffe buli mu matiga. Bye twogera wano bo bayinza okulowooza nti tuli mu kunyumirwa kuleekaana tuli mu just kusaaga busaagi naye obulamu bwaffe buli mu matiga. Bo ndowooza beetaaga kulaba kofini eziddayo ewaka ng'abantu tufudde tuweddewo. Mami tusaba busabi mukwano batuyambe feno tukaba bwetu tibawulira nga tukuba emiranga ne balowooza nti bano abaleekaanira ku social media naye ate nga bambi twetaaga obuyambi bwa gavumenti batuyambe tetulina buzibu tetubakaluubiriza mu tiketi tetunabagambako gavumenti nti batugulire tiketi nedda tusobola okutunda ne woba olina akagata ak'ebbeeyi ak'emitwalo etaano tujja tunda buli ke tulina koona koona wakiri nga tuzizzaayo waka obulamu bwaffe naye nga tetufiiridde mu bana abantu kubaffe we twogera wano tulinako amasimu naye kati saasira abatalina amasimu bali mu mayumba gabali babatulugunya olaba olina akasimu naye ng'okakweka bukwesi kuba oli aba ayagala tayagala ofune information eva mu nsi yammwe kuba kimanyi nti mujja kugenda. Batutulugunya tebatuwa mmere. Kyokka nno w'oba ripootinga nti tebatuwa mmere bagamba batuwa mmere naye nga tebatuwa. Omwana agamba nti batutulugunya tebatuwa mmere. Abamu ku bo tebalina ssimu. Kakati bagamba nti bw'oba ng'ogenda okuba repatriating ng'olina kulanga ku TV ez'e Jordan. Nche tusaba nti bakole ki batuyambe embassy enaunsinge ku mativi ga Jordani bagambe ku mativi ga Jordani nti abaana abamalako contract bonna bakudde waka ku nnaku z'omwezi bweziti bana bakamba baffe basiiba ku mativi era buli ekiba kigenda mu maaso basobola okitegeera awo omwana asobola okola ki okuvaayo kasita batuyamba ne bakiteeka ku tivi z'e Jordani ne bakola ki TV ne zigamba bana abantu ne bagamba ku lunaku bwe luti abaana abamalako contract ya ba domestic worker balina okuba nga baddayo bana abantu tebasobola kubanga batulemera kubanga
bijja kubeera nga bagenda mateeka kuba overstay baba bakyajinga kati bo kijja tuyamba nga bamaze bakitadde ku TV z'abaana ab'e Jordani. Abaana bano bagamba nti contract zaabwe zagenda okuggwako oba corona yabasanga contract zaabwe ziweddeko. Kakati ky'olaba nti bakama baabwe bakozesa eyo advantage obutabasasula. Okay, Bambia, you'll be grateful. Kwanga, we are sick and we are tired. But it's my number, and I'm not to the Kununu number, and when Peter. But Nang, you want to know Wabanga, Molina Kovuja, and in a ketimana which him Bambia and Sassida. Never be, but name to Yambi. Mutuyambe mutuogerereko. Sanga omulango omungi gwe tukuba gwe gunaatuyamba tujja mu nsi. Abantu baffe bali bulungi, abe Uganda muli bulungi, mune mulya mweyagala. Mwebaka ewammwe nga teri akutadde ku bunkenke. Tetukyebaka, kimu bibiri olowooza kimu bakukoowoola, oba wakagwawo obwongo bukuli busisusa musawo bagenda kumpita bajja kunvuma. Bajjalemu okunsasula, tukola butaweera. Bateka advantage twetwe tukolesa buli kimu kuba mayi tugenda banneeyogogola n'ekitasaana n'owalampa ebizimbe n'owalampa ewuwa buli wamu olongoose olongoose ne siringi kubanga bannange tulinga abatali baana b'abantu abamu contract zatusaa coronavirus yatusangira ddala mwezi gwe tuddaika. Nali namalako dda naye ne banninzisa lindala mandhani gwe gyebyansangira nandibadde navadda mu nsi singa tebanindisa Ramadhani wonna nga ndi mu periodi yakuddaka netukooye babe mutuyambe muwulize okulajana kwaffe mutusaasire mutwogerereko mwe abalina zi platforms ennungi abalina platforms ezirina ba followers ezituuka ne mu state house ezituuka na buli ku muntu bambe mutuyambe please and please. Ekyo nno kye kisinga okunkwatako. Buli lwe mpulira ng'omwana alaajana mami mutuyambe. Ntandika okunoonya kati ki kye nsobola okukola. Abaana bali Jordan, abaana bali China bakaaba. Incidentally, gavumenti repatriating abantu abali US. Abali US. Siwulirangako omuntu ali US ng'akaaba bannange mutuyambe ffe tulemedde wano mu America bannange nnyo omuntu ng'alabye alemedde mu America bannange mutuyambe bambi gavumenti ya repatriating abantu abali e Bungereza nesimuwulirangako siwulirangako ka audio ng'omuntu agamba ffe tulemedde wano e Bungereza bannange wa Queen bano bannaye batuyisa bubi naye abantu bakaali e China abantu bakaabye Jordan. Abaana bano bagamba nti tebakyabasasula. Hello, amannya gange nsemeriwe Doreen. Nsinzidde wane Jordan ninga tusaba buyambi, tusaba buyambi okuva eri ensi yaffe. Okufeli government ya fe Uganda. Abana tuliwa ne Jordan tulajana. Abana tukola tetu kyasasulwa misaala. Abalala baba kasuka okuva mu mayumba bali bweru. Baposi baabwe baba kuva mu mayumba. Nze kennyini ayogera ndi mulwadde. Ndi mulwadde, ndi mulwadde. Naye eno bwe tulwala teri bujjanjabi kasita panadaba nga taliiwo mu nju era omuwala butasobola kukwata siringi kikumi agenda agule panado ku lulwo era ofa bannange njagala genda mu ddwaliro okujjanjabwa mutuyambe mutukulirewo twakolera mu bugubi twetaaga okudda ewaka tufuna obujjanjabi abaana bali eno babonaabona tubonaabona mu ngeri etenkanika. Kambi gavumenti mutuyambe mutuweereza ennyonyi mutukulira ennyonyi twatubookinga fenna nga bannayuganda tugibookinge tujja kusobola okwesasulira eya tiketi.
mututeke mu kalantini zonna ze mwagala ono nebe mututeka mu kiraasi ezi tujja kusobola okubeerayo naye mputufu nga tutuse ewaffe tuli eno tubonaabona mutuyambe bambi mutuyambe. Abaana banoonya ekintu kimu kuddaka. Bali stranded, bakaaba. Now, kiki ekyatuuseewo? Omu ku baana abo ye ssi. Nga bw'olaba oli walugembe bwe yalemererwa n'agamba kati ki n'akwataka. Muganda wange omuntu w'atuukira okunoonya amafuta n'ageeyiwako. Na neye kumaka kabiriti. Just get that message. Omuntu oyo aba afiringa kimudamu we. Omu ku baana bano yesse. Bwe yesse we abamu bagamba bayinza okuba nga basena mutte. Abaana bano abali e Jordan. Bagamba banne bagamba bayinza okuba nga ddala basemutte nga sinti nno yesse nga bwe bagamba. Naye nze ate kyasinze okunkwatako nti bwe yesse oba bwe yafudde bakubye eggulire nga bwe ndikandikulage wano eriraga nti yesse eggulire lyeryo era bw'oba olaba ligamba nti Ugandan domestic worker commits suicide. Eh? Ugandan domestic worker commits suicide in Jordan, details in the link. Eryo lyeggulire eryafulumye okwogera ku mwana omunnayuganda oyo agambibwa okuba nga yesse. Bino nno byabaddewo muganda wange ennaku nga nnya emabega bye njogera biri kwalaali. Now, njagala otunuulire comment abantu abo ab'e Jordan ze bateeka ku bannaffe omuntu nga yesse. Njagala kulaga ku comment how resentful. Resentful is what? Obukyayi bwe batuyinako. Laba comment eno. Laba omuntu kya commentinga ku muntu munne afudde ate nga kigambibwa nti ayinza n'okubanga bamusebusi. Ne comment yiyo agambye if their husband do bear them, how do the maids want to bear them? In other words, bagamba nti babawa we baba abale mu Uganda fe batusuubira tutya okubanga tujja basukula. Kati abo be bakozesa bannyinaffe abali e Jordan. Eyo comment yemu eno ndala bannaffe bannyinaffe abannayuganda bannaffe bali mu kukaaba maziga bali mu kufa teri yagenda bayamba muganda wange okujjako gwe mwami gavumenti. Eyo comment ndala. I don't know how important that these female workers come to commit suicide. Natekako bu emoji obuseka. Nanga kati ekyo ebyo bituyambira wa omuntu bw'aba yesse otyo. Eyo ndala eno nayo ndala. Ngezaako kulaga comment abantu bano abali ne baganda baffe ze babawa. Bo bawulira batya nga bawulira omuntu afudde. Ezo ze comment ze bateeka ku mawulire agaakubye nti omwana omunnayuganda yesse. Bakugamba nti kaakati otyo. So what? In other words, kye bagamba. So what? Oli agambye nti weba nga bawe yamulemwa kaati ffe ate tunamusobolera wa. If their husbands can't bear them. Fetuna abasobolerawa. Endala yiyo. What's new in the matter since the time of Tahira and they commit suicide? Tikati yao chechi pia.
abuza ucheche pia uchemuge demu abama uli lento muna Uganda yese. Because bote bachiraba muka chikabu ntu. Abu weba kuzisa banyina fabali Jordan. Banyina feba kaba. Amaziga. Kakati incidentale tebaina access eri government. Government eina access kumantu ba bachariba abwe abali mu America. Kumanga teri yo mwana wa mugaga aja genda Jordan kola. You understand? Abana agende Jordan bebana bebaganda bafe fabata manyi dua fe bakamu kujje. Bebagende Jordan kola bebagenda. Naye abana omwana agamba nti ndi mulwadde. Ndi mulwadde naye sifuna yadde eddagala. Uliro mwana chayogera. Hello, good evening, Mr. Kaparaga, baby. Jebaleko, ula mbugamba ishi. Amanya gangeva mpitanshe Mary Beatrice, then sinzi deno Jordani. Nibambi tuagalavo yambi, motu yambi motu ugerele kweli government. Tuamala koda contractizi zafe, tuagala kode waka. Embera je tulimo sinunji. Nze kenyine kama kogera ndi mulwadde. Na yeno tetufuna bujanja bitebatu janja ba. Neetaga okudde waka ngende mu ddwaliro. Mutuyambe mutogerere keri government. Bambi Kapalaga ndi fani wo. Era mpuliriza nyo Radio Simba. Bambi mutuyambe tudeka. Tusanyukireko munsi. Bambi fani wange kubanga chali na kusimba. Kagamba muyambe nzile. Kene mnange nange sina busobozi. Chetufatu bagamba mutuwe muko. Nafe tukwate mutuyambe kubashi kubantu bape. Ngana mwe muliamba. Aba banuba iba na Uganda. Omulimu kwa government. Kuyamba omu na Uganda wona wali. Kakati. Ogenda kungamba nti government eina enteka teke ibaza. Abana bano. Ba complaining da. Bwe ba complaining government nebawa okuandika ebizibu byabwe. Network ebuddeko. Nenda ikambe kunyoga. Ne te stop inzo. Anti network ebuddeko tocha streaming. Okay, now they're coming. Okay, they're coming on the road. Sure. Thank you.
amen.